Charles, General Secretary wa Uganda Film Association, nga ndi wano tuli wano ku kooti Mengo kulwa ensonga za copyright okuba nti mukozi munaffe wa New Roads Corner videos abantu babadde bakozesa filmu ze mu butali butuufu n'abanga yabagulako omusango mu tteeka lya copyright. Ensonga lwaki tuli wano okujja okulondoola okulaba nga ensonga zino kooti emuwa obwenkanya ng'ewa industry yaffe obwenkanya. Nsonga ki eyasikiriza New Roads Corner okujja mu kooti? Ensonga yaleese New Roads Corner mu kooti olw'ensonga nti bw'oba okozesa emirimu gya firimu, New Roads Corner akola omulimu gy'akola gya kutunda firimu, azigula ku ba producers oba naye yennyini oziteekamu sente n'azikola then n'azitunda eri abazisuubula. Kakati ekyamuleese mu kooti nti firimu okwawukanako ne bizinesi ziri endala oba okutunda ebijanjaalo, bw'oba onookozesa firimu ye kugaba, bw'oba onoosuubula firimu ye, bw'oba onooyagala okutunda firimu ye olina gifuna mu mateeka. Amateeka ga copyright galambika bulungi nti bw'oba oyagala okutunda firimu olina okufuna olukusa kw'oyo nannyiniyo. Okwawukanako ng'ebijanjalo bw'oba oyagala ogenda wali n'osuubula ebijanjalo n'ogenda wali n'obitunda, naye bw'oba waguze firimu ng'oyagala kugiraba ate tokkirizibwa kugitunda. Bw'oba oyagala kugitunda kitegeeza olina okufuna olukusa okuva ewa nannyiniyo. Kakati abantu bano babadde bakozesa firimu ze mu butali butuufu nga tebalina lukusa okuva ewuwe, n'abanga abaleeta mu kooti wano. Era ensonga lwaki tugoberera nga Film Association nga Uganda Film Association tulina interest nene nnyo okulaba nga etteeka lya copyright likola mu Uganda, so that abayiiya mu film bafunamu mu kuyiiya kwabwe, abazanyi bafune, ne ba producers bafune, ba directors bafune, abakwata ebifaananyi bafune, buli omu yenna n'akola make-up, n'akola set design, n'akwata omuzindalo nga gwenkutte oyo gwe tuyita owa sound, naye abe ng'afuna, ne ba editors bafune, so buli omu abe ng'afuna omulimu gudogofu. Otandika erinnya eryo Filipo omwana w'abandi likola ssente, eno linnyanga lyekulu. Ndi muzanyi wa firimu era muwandiisi era mudirekita waazo, era nga nkola mu New Roads Corner. Tubadde no musango wa copyright wano ogwa New Roads Corner ewabeera Wanjaga ne Bashir okusanga akozesa bintu ebitali bibye mu mateeka. Naye omulamuzi leero kyagambye tukomewo nga nnya bangi abafolinga keesi ya New Roads Corner, tukomewo nga June mu nnya era nga tuli bangi nnyo. Ogundi waffe yasabye judgment bamuyita ya state yabo, so n'olwekyo nga nnya mwena abasigadde omwana badde nga mujja mumwekunganya nya June tulabe nga tuyimizako omulimu gwaffe gwa gw'ebiye byaffe n'okulwanyisa eno ababikozesa nga tubafunye olukusa ne batuziza emabega ebyange. Mannya nze Magezi Ronald Kintu, muzzukulu wa Mutegombwa Bweyegete Ssabo. Ndi wano ku kooti leero tuzze tufolowinga ensonga zino eza kooti mu ngeri ey'okunoonya obwenkanya. Tuli mu lutalo, nze sijja kugamba nti tulwanirira New Roads Corner, tulwanirira industry okuba nti efuna obwenkanya, si ku lwa Roads Corner, lwaba producer bonna. Era simanyi lwaki ba producer ensonga eno tebagijjumbira kimala, naye nga beetaagisa okujja bakwasizeeko wamu n'omukyalo no New Roads Corner, kubanga omulimu gwali mukola munene ogwalemerera buli aliwo. Kitegeeza kati avuddemu ajja tuyimiriremu. Omuganda agamba bw'ofuna kaabirako gwe kaaba na musaayi okukakaza nti olumwa, naye tetukaabye kimala kuyamba New Roads Corner ate nga yeewadde yatukaabire. So tulina olwana okulaba nti tagwamu maanyi, kubanga gwe tufunye ayimiriddewo mu nsonga eno asobola okukwata ababbi n'abassa mu kooti. Ensi yonna etegeere amateeka ga firimu bwe balabira. Mulimu ababba bambi nga tebamanyi na mateeka,
kubanga tegafunye agalwanirira kati avuddeyo agalwanirire tulina okumubeerako ennyo tulwane nnyo baproducer ffenna tutegeere nti tulina okukwasiza awamu ku nsonga eno era tusaba katonda ayambe omubbi tawangula gwe yabba twagala kumanya ensonga kooti engeri gye mugirabamu mutya kooti engeri gye mugirabamu gye muze mu following omusango sofa gutuuseewo era kooti mulaba ekoze ekimala okulaba nti mugenda funa obwenkanya kooti etuwadde obudde era etuwuliriza bulungi nga bw'erina okukola professional yaayo sinnagifunako dawuti kubanga ebintu bino kuba kuwozaganya nayo yennyini tebaayo mu field naye ffe abawaaba nebetuwaabira tuba tulina okuwanyisiganya tufune omulamuzi alondewo ekituufu kati naye kyetumuyingizaamu kipya guno gwe musango gwa copyright ogusoose wano ekyo kyoba omanya kyova tulina okulwanirira omukazi oyo mpaka kuwulira bubi ye yekka avuddeyo oba wa yegwe musango ogusoose mu kooti ogwa copyright kitegeeza nsonga nnene nnyo era omukazi oyo asaana ziika kololo mazira nze nkubuulira muzira nnyo kubanga ayimiriddewo mu tteeka lya copyright n'alireeta mu kooti oba tokitegedde baasi tweyanzenze waawo